Weewaawo bweza nnyo bweza ddala. Akati eby'okumanya ku Kabaka Bulamu. Kabaka Bulamu, ennyumba yonna ng'erimu Kabaka Bulamu era nga Kabaka Bulamu ababanja era ne musamira lubaale mugenda okulaba nga Kabaka Bulamu mwali. Oyinza kutuukiriza otya emigenzo gye era oyinza kugimanya otya? Era Ssenkulu abakolera ku nsonga alina kweyisa atya? Era alina kukwata atya ensonga ezo? Kubanga Kabaka Bulamu tebamulamulira, tebamwogerera, yeeyogerera. Bw'aba tannatuuka kwogera, ebiseera ebisinga obungi olina kutuukiriza mitendera gye okutuuka ye okweyogerera. Bw'aba tannaba kweyogerera, ebiseera ebisinga obungi ensonga ze zikolebwa nga oyitira mu bubaka bw'abeera assa. Teri muntu ayinza kukugamba nti nze mmukola, teri muntu ayinza kukugamba nti nze mmuwanga. Oli ne waba musawo nga bamutenda era omanya nti ky'aba akukoledde kiba tekijja kukola. Kabaka Bulamu tebamwogerera, tebamulamulira, yeeyogerera. Bw'aba tannaba kweyogerera era nga n'obubaka bwe tebunnaba kutukula, ky'oba olina okumanya nti aba akyali mu kitundu kya Walumbe, aba akyali mu kinene kya Bwakinene, mu kitundu kya Bwakinene, aba akyali mu kitundu kya Bwassengalamidde. Omutendera ogwo oba olina okugulwanako. Waakiri bw'aba tannaba kutuula kulamula n'abeera ng'assa obubaka, yogerera. Bw'aba tatudde kulamula assa obubaka era ne mmanya nti tuzzaako kino, yatusabye ekijjulo, yatusabye ennyumba, yakoze bw'ati ppaka lw'alituuka okutuula okulamula. Mulina okwawula. Omanya ddi nti kati Kabaka ayagala nju? Omanya ddi nti kati Kabaka ayagala kijjulo? Omanya ddi nti siteekeddwa kusima nnyanga ku luggya? Era omanya ddi nti bino bye biteekerwateekerwa wakati mu kuteekerera Kabaka? Oyinza okugwa mu nsobi. Okyayinza okusaanyaawo abooluganda. Okyayinza okutta banno kubanga oli walumbe, empiso teyeesigamwa. Lwasanyuse tomanya ne lwanyiize tomanya. Ayinza okunyiiga ng'anyiigira mu kitundu kyabwe awalumbe. Okyayinza okusima ennyanga ku luggya obwana obuto ne mufiirwa nga bubiri oba kamu oba abooluganda ne kubaako omu avaawo. Ennyanga ntaana naye omanya ddi nti kye kiseera okujja ku luggya kuba ku luggya esobola okujja. Ebyo bibaawo bulijjo mu bantu. Esobola okubeerawo naye omanya ddi, kiseera ki era ejja biseera ki? Olina kutandika nayo, olina kutandika na ki? Akati ow'embogo ogambye nti olina mwannyoko naye temugatta masiga era mwannyoko oyo tosobola kutuula naye ku mwaliiro nga musamira. Okitegedde kuba temugatta masiga wabula muli baaluganda, muli ba kika kimu nti bwe muba ba mbogo mweddira mbogo. Eky'okutuula ku mwaliiro osobola okugumutuulirako nga nga mwannyina era ne bwe muba mubikka Kabaka osobola okubeerawo era osobola okukwatako nga mubikka. Ebyo bulijjo mu mbiri bibeerawo omuntu asobola okugenda yekka nga abooluganda baagaana n'asangayo ow'ekika kye oluusi mwana wa buwala ne bamugamba funa wano ow'embogo nga tamumanyi nako tamanyi na waabwe n'amukwatirako ekyo kiyinza obutazira. Okitegedde osobola omutuulirawo nga mwannyina kyokka ate bannyina bwe babeerawo ate oyinza obutatuulako kuba lubaale oli si y'abeera ow'omu kasolya kammwe. Okuggyako osobola okutuulako nga mwannyina taliiwo naye singa bannyina babeerawo ab'obulenzi oba omu awo kiba tekigasa kiba tekikuyamba wadde. Ebiseera ebisinga owooluganda atuulira asobola okugamba mwannyina yenna gw'asanze mu lubiri oba mu mbuga yonna n'amutuulirawo mu kiti kya bannyina oluvannyuma lw'okubulirirwa nga yazze yekka. Ekyo kisoboka era tekizira. Naye singa bannyina babeerawo nga mwenna muli ba kika kimu naye nga bannyina baazaalwa nabo mu ssiga eryo oba mu kasolya ka bajjajjaabwe nga weebali, ggwe ow'ekika eno ekirala oba oba ow'essiga eddala nga muli ba kika kimu biba tebikukwatako era lubaale oyo aba tagenda kufuuka wa mu ssiga lyammwe. Kakati ekyo nga nkitadde ku bbali. Mwannyoko yalemererwa okusoma, mpewo ne zimuluma, okitegedde, ne mugenda ku musawo ne musamira lubaale, emizimu ne gijja, lubaale n'ajja oba empewo ne zijja. Akati ne mukola ensonga, ndowooza ne mubangawo embuga eya Kabaka Bulamu. Ogambye nti embuga eyo Ssenkulu eyali abakolera ku nsonga mu kugizimba yabaguzisa amafumu 20. 20 ne bwe gaba 10 kisufu kisusse, ne bwe gaba nga 10 ne bwe gaba 7 kisusse gaaki? Amafumu ga Kabaka gabeera 3. Effumu ery'engalo eziyimiridde ziba 5, n'effumu ery'engalo ezeewese erikola ng'enkumbi era engalo ezo eziba zeewese era ziba 5, n'effumu erikoze akatuttwa era engalo ezo ziba 5. Ge mafumu 3 tekugattikibwako malala. Aga Kabaka geego, erimu litudde mu bwakayiikuuzi, ddala litudde mu bwakinene, ddala litudde mu bwabulamu. Okitegedde? Eryakayiikuuzi lye lyakatuttwa, erya kinene lye ly'engalo ezeewese, erya bulamu lye ly'engalo eziyimiridde. Ge mafumu ge onule tegagattikibwako kirala, okuggyako ye yennyini era nga yasse n'abagamba mungatteko effumu oba lya muzimu oba lya lubaale ng'alina by'ayagala okubaggyira mu lubaale ye yennyini, naye agage oligino ng'obadde omuteekerera gali 3. Akati n'ogamba nti ennyumba ne mugisimamu ekinnya, ndowooza y'ennyanga, ekinnya ekyo ne mukiteekamu obusaka bw'amalwa nga 4 oba 3. Imagine tekiriiyo, tekibanga nayo. Singa mu lubaale mwalimu amateeka, Ssenkulu aba yeetaaga na kukwata kubuuza gye yatendekerwa. Ekinnya oba ennyanga kirina amakulu gaakyo. Okitegedde? Ekyokuba nti Kabaka anywa malwa ate tekitegeeza nti amalwa ge gagenda mu nnyanga omwo. Ate n'ensaka tekyetaagisa nnyingi, tekyetaagisa 3, tekyetaagisa 4. Ensaka erina kubeera emu. Okitegedde? Ensaka eyo egenda ku mpagi ye, singa muba nga muli mu kuzimba nnyumba ye. Ensaka egenda ku mpagi ye, amafumu gagenda ku mpagi, era ensaka ebeeramu enseke 2, ensaka ebeera nzirugavu, oba oluusi ayinza obbagamba muteekewo ensaka emmyufu, okugeza nga mu kika kyammwe akkirayo mu bwakiwanuka. Amafumu ge gabeera ku mpagi, n'ensaka ebeera ku mpagi, kwakkira, kwanywera, kwatabaalira, ku mpagi kwe kukkira obulamuzi bwe. Okitegedde? Era kwe kubeera n'ekibbo kye. Ate era ekibbo kye tebakijinga, era kibeera ng'ebya bulijjo. Enjawulo nti okiteekamu ensimbi n'amatembe, oluusi 9 9 oba 18 18. Okitegedde? Akati tewaaliwo nsonga ebasimisa nnyanga. Era ennyumba ya Kabaka tesalirwamu kisolo. Ennyumba ya Kabaka teyingirwamu musaayi. Ogambye nti ennyanga eteekwa okuba nga yasalirwako embuzi. Wakati mu kutambuza emikolo gya Kabaka Bulamu muteekwa okuba nga ennyanga mwasala embuzi oba ennyanga mwagiteekamukko ku musaayi. Kale nno bwe kiba bwe kityo nga mu mukolo ogwo mwalimu okusala ekisolo, mwalimu oluusi omusaayi okutonnyako mu nju omwo oba omusaayi okutonnyako mu kinnya omwo, eyo ennyumba teddaabirizibwa. Eyo ennyumba eba ya kusooka kuvaawo, kubanga ebeeramu omugerengejjo. Ne bw'oginaaza, ne bw'ogisiimuula, ne bwe weegula, omukulu oyo talaba ku musaayi. Ennyumba eyo eba ya kusooka kuvaawo, kuggyibwawo. Mwannyinammwe bw'anaaba teyeegendereza ajja kuggyamu olumbe olulimutta. Mwannyinammwe bw'anaaba teyeegendereza ayinza okuba atambula mu nkuba n'aseerera, n'agwa n'akutuka okugulu nga tekujja kuddamu kuyunga, oba n'akutuka omugongo, oba n'atonda ekimbe naye nga ekimbe ekyo tekijja kuwona. Ayanguwe mangu nnyo atereeze ensonga eyo. Alina okufuna omuntu omukugu, okitegedde, okuggyawo ennyumba eyo amangu ddala. Ennyumba eyo eba erina okuvaawo. Singa mubaddemu kinnya bunnya nga temulimu musaayi, awo kiba kyangu nnyo musobola okukiziika. Okitegedde? Ne mukola enteekerero mu butereevu bwayo. Ennyanga temala gajja ku kika, ennyanga temala gajja ku nnyumba oba ku luggya. Erina ebiseera byayo. Mumala kukola, mumala kutuukiriza nsonga ze. Okitegedde? Musobola okusamira nga Kabaka waleera ne mumuwa buli kimu, ne muwunzika nga abooluganda abamu tebali balinnyiddwako empewo naye nga tezoogedde. Ate nga Kabaka ye nannyini kusumulula mpewo, mulina okwebuuza lwaki ono mwannyinaze empewo teyogedde, oba olina okwebuuza lwaki oli empewo teyogedde. Ate nga Kabaka ye nnyini nsi, ye nnyinimu, ye nannyini njegere, ye nannyini miguwa, ye nannyini kusumulula, ye nannyini tuddiza maanyi ga kika. Naye ne weebuuza nti Kabaka tumuwadde buli kimu, ensaka tuzimuwadde, amafumu tugamuwadde, ennyumba tugimuwadde, embuga ye weeri. N'ate ne walabikayo oluusi owooluganda ng'alinnyiddwako empewo zimunyeenya bunyeenya, zigaanye okwogera, zigaanye okubbulukuka. Muba mulina okwebuuza lwaki. Endwadde zigenda baluma, tezigenda kukoma bukomi ku nankulu yennyini mwannyina mmwe, wabula endwadde zigenda kulanda zikwate n'omulala. Okitegedde? Obulwadde bukyaluma ye, Kabaka atunuulidde abantu bonna ng'ab'omu nju omwo, alaba, yeetegereza bakozeewo ki. Bwe banaaba tebalina kye bakozeewo, ebinaddirira si birungi. Obulumi bujja kuva ku ono yennyini nannyini mugugu, ate busensere bukwate omulala. Ekintu ekyo bayinza n'okukiggyamu okufa singa banaaba tebannatereeza nnyumba eyo. Balina okufuna ssenkulu omukugu anaalambika obulungi ensonga ezo. Empagi y'omu nju omwo erina emiwango gyayo egigitambulirako. Kyokka okusima ennyanga ku kika oba okusima ennyanga ku luggya, ebiseera ebisinga obungi omuntu yandibadde amala kuva ddaala ku ddaala n'okuzimba ennyumba. Bassenkulu bandibadde tebapapa nnyo mu nsonga eyo. Ensonga eyo bandibadde oli atagitegeera ng'agyesonyiwa. Omuntu omukozesa ebintu bya Kabaka Bulamu ku luggya bya bulabe. Kabaka Bulamu tamanyiirwa. Era owulira nti nnyanja temanyiirwa. Landiroodi nnyinimu Sseggwanga Musota, Ssebunnya, Ssenkaaba, Ssebyama, Kamunye, Gunju. Nnyanja temanyiirwa, tamanyiirwa. Ssenkulu yandibadde amanya emmandwa z'aba ayina okwejingiramu, obukulu bwa Walumbe bw'aba nga tabutegeera bulungi n'abuleka. Kubanga musajja muzibu, si mwangu, tebamujinga, ate tebamutetenkanya, tebagerengetanya nsonga ze. Olina okuba ng'ozimanyi, ate olina okuba nga wazikola. Tosobola kuwanga jjembe nga towanganga jjembe ku mbuga yo. Osobola okuba ng'olina engeri gye watetenkanya ekintu kyo ku mbuga yo ne kikuyambirayo. Tekitegeeza nti ono omuntu atazze naye onoomutetenkanyiza ekintu nga bwe wakitetenkanya. Ebintu ebyo ebisinga bigenda na kumanya, bigenda na kuba nga wabiyitamu, bigenda kuba nga obirinako obumanyirivu. Omuntu yandibadde ateekawo embuga ya Kabaka Bulamu nga Ssenkulu amukulembedde n'amala omutuusa ku kasozi k'ettanda, n'amala omutwala n'amala okukola emikolo egyo, n'amala okubikka bulungi nnyo, ate okubikka mu mitendera egy'enjawulo. Tugambe nga bw'onootwala ebya Kabaka, bw'onootwala ebya Nabinene, bw'onootwala eby'abalongo, ebya Kizza, ebya Kiwanuka. Olutabaalo lwo nga lujjudde, tugambe nti obisse Kizza, obisse abaana abalongo, obisse Nabinene. Ezo zonna nno nnyanga. Omuntu afuna atya obuyinza obumukkiriza okuzimba ennyumba ya Bulamu ku luggya? Omuntu tamala gava mu bbanga kuteeka bintu bya Bulamu ku luggya. Okuggyako mulimu obuntuntu obusookerwako, Kabaka asobola okuwa obubaka n'akugamba nti era awo ensaka yange ku luggya. Ezo ensaka bulijjo ziteekebwawo, n'amafumu gasobola okuteekebwawo. Obaako w'okoma mu kuteekerera. Kiringa kutandika kusamira lubaale w'ennaku zino. Waliwo obuntuntu bw'olina okusoosa awaka, tugambe otaddewo Eryato lya Mukasa, tugambe otaddewo ensumbi, ensawo, tugambe otaddewo ekibbo kya lubaale oba effumu. Waliwo ebintu ebisookerwako bye twandiyise obusinziiro bw'omuntu, kubanga omuntu w'aba ayimiridde, ekisinziiro kye kisimbula, ate obugere mu maaso bwe bukola bbuleeki. Ekibatu kiyimirira, obugere mu maaso bukola bbuleeki singa omuntu aba atambula, ate ekisinziiro omuntu kw'asinziirira. Ne gye buli eno mu lubaale era bwe kiri, omuntu abaako n'ekintu ky'asinziirako okukola ekirala. Tosobola kuva mu bbanga nga tosinzidde. Akati ne lubaale naye bw'ali, waliwo ebintu ebisookerwako okuteekebwawo ku muzzukulu ng'abadde anoonya lubaale, n'ateekawo obusinziiro, n'ateekawo endeku ya bajjajjaabe kwe banaanyweranga. So tosobola kutandika muteesaawo kafo akalimba olw'okuba Kiwanuka omulaba, Ddungu omulaba, amayembe ogalaba, buli kimu okiraba, omukebedde, lubaale waali ajjudde. N'omutuma mu katale n'agenda n'agula kafo akalimba, n'omukwasa kino bino byebukojja, zino nsawo ssatu, eno ya mayembe, eno ya muzimu, eno ya misambwa, simanyi yaaki. Mulimu abantu b'ofuna ng'ebimu baabiwandiika nako nga tebasobola na bijjukira. Oli alina ebifundikwa bina, alina ekya Kiwanuka, kino kya muzimu, simanyi ate kino kya lubaale, simanyi ate kino kya mayembe, simanyi ate kino kya ddungu. Talina we yatuuse, talina kyamanyi, naye alina ebifundikwa 6. Ebimu byamubuzaabuza ne bafuna maaka ne bawandiikako kino kya jjajja gundi, kino kya gundi. Okitegedde? Ebiseera ebisinga obungi omusawo ajja n'akkuba omweso n'akulabako buli kintu, n'alowooza nti bw'onoobiteekawo ojja kusumululwa. So kumbe lubaale tebamutijjirako, lubaale tebamukolerako kabampaane. Lubaale ne bw'omuwa ente ng'akubanja kabbo, era ente tekuwa ssanyu. Ne bw'oteekawo ente 1,000, ne bw'ozimba amasabo nga lubaale akubanja kabbo k'olina okutandika nako, kaba kabbo. Kafo akalimba si ye lubaale. Okujjuza ebintu awaka si ye lubaale. Okukulabako bulamu n'ozimba ennyumba ye si kwe kutereera. Okutegeera nti bulamu waali. Gwe ne bw'ozimbawo essabo, ne bw'olitona otya, nga si kye kirina okusooka, era totereera. Era lubaale oyo tatereera. Ate lubaale okwogera era si ye lubaale. Lubaale asobola okuba ng'ayogera era ng'alanya nga mumuyita ku mutwe ajja. Naye lubaale tasobola beeragulira. Temwesiganga bulamuzi obwo. Obulamuzi babwesiga ng'olina ky'okozeewo. Jjajja we asobola okujja n'agamba mwebale kunzijayo mbawadde ssente, ate ne mulaba nga mwongera kwavuwala. Ebiseera ebisinga obungi omuntu okwesiga obulamuzi, okubuulira ekintu ne kituukirira, olina okuba nga bajjajja bo olina ky'obalazeeko. Bajjajjaffe ebitiibwa bye balina baliira ku kaliba, bakolerera bakolerere. Olina kutambula nnyo, olina kutambula nnyo okwezuula. Jjajjaawo si y'alina okukuzuulira, ggwe olina okwezuula. Bajjajjaffe tukongojja bakongojje. Omuntu gwe bakongojja batwala mutwale buli wamu. Okitegedde? N'okulya abeera kuli. Ekintu kukongojjebwa, omuntu oyo aba kabaka. Lubaale ebitiibwa by'alina si y'alina otweragulira. Ffe tukozesa amaanyi okusobola okukola by'ayagala. Era lubaale basobola okukubba ng'atunula, n'ogenda ku musawo oli n'akubbako akakadde ng'atunula, oli n'akukolera ekibbo nga kifu ng'atunula. Olumala ozibba, ekibbo ekyo ne kimala emyezi 2 mu nnyumba ng'akugamba nti kifu, so nga baakikola alaba. Okitegedde? Kakati nno mulina okwegendereza. Ennyumba ya kabaka, first sooka otegeere emitendera. Ssenkulu alina okusooka n'abakulembera kubatwala, kubikka, ate mu mitendera. Bikka abaana, twala engoye zaabwe, twala amata, magi, bikka kizza, ezo zonna nnyanga, bikka ennyanga ya bannaalongo. Awo onoonya buyinza. Kubanga ennyanga ya bannaalongo yeggulira emizimu ku ludda olukazi. Okitegedde? Ate ennyanga z'abalongo ze ziggulira obulongo bw'omu kika obw'oku buzaale. Bikka kabaka, twala ebibye mu bujjuvu bwabyo. Eyo nayo nnyanga. Twala ebya Kiwanuka. Awo oba okikuba mu bumanyirivu bwakyo. Kakati ab'embogo babeera banyolo. Muba banyolo, temuba baganda. Twala entungo n'obulo n'ebijanjaalo bisige mu mbuga ya bannaalongo. Saba obuyinza. Situla amaanyi ga Kabaka. Ggulawo omutwe gwo. Lwanyisa akatambaala akakuli ku maaso osobole okufuna obubaka obw'ensonga, obubaka obw'omulamwa, obubaka obusobola okukubuulira ekiddako. Eh, noonya obuyinza, noonya okukkirizibwa okukola ebya Kabaka ku luggya. Eky'okuba nti Kabaka mumulina mu nnyumba tamala gajjako. Okitegedde? Okulinnyisa ebintu eby'amaanyi ku luggya lw'ewammwe si kyangu. Ennyumba ya lubaale osobola okugizimbako, ennyumba y'emizimu osobola okugizimbako, ennyumba y'amayembe osobola okugizimbako, naye embuga ya Kabaka si nnyangu. Ekisooka Kabaka tebamwogerera, tebamulamulira. Kabaka yeeyogerera, talimbwa. Bw'aba tatudde kulamula assa bubaka. Okitegedde? Ebya Kabaka biwanvu. Omuntu atabitegeera yandibadde abyesonyiwa n'alema okuleetera abazzukulu bano obuzibu. Kubanga bw'obikola obubi, ebiseera ebisinga obungi be babonaabona. Babeera bajja mu ssanyu obatereereze ate ne bawunzika nga baggyeyo maziga. Emirimu gisobola okusannyalala, obufumbo busobola okufa, obulamu busobola okukyuka, basobola okuggyamu endwadde, basobola okuggyamu okulwala, obulamu busobola okukyuka, embeera esobola obboonoonekera olw'enteekerera embi ggwe ky'oyise obbakwatirako, ggwe ky'oyise obukugu. Abazzukulu osobola okubakolera ensonga za lubaale ku luggya ne zigaana okuvaamu ne batandika nga okwebuuzaako tukoze tutya nga nnyongera kulwala ate n'otandika kugetanga bugesi kati mukole kino kati mukole kino kati muzzeeko kino naye nga naawe omanyidde ddala nti amagezi gaggwaayo kye wabagamba kye wali omanyi kati ate otandise kujinga bujinzi. Obulongo bwa Kabaka ebiseera ebisinga obungi abasawo abamu batera okugamba nti kati k'otaddewo ebyabulamu kati ggyayo omulongo we. Naye mulongo ki gw'ogenda okuggyayo? Buli kintu kya Kabaka kyonna kyonna bamala kikuwaako kumanya na kutegeera. Ggwe nnannyini kyo, ggwe nnannyini mugugu. Omusawo si y'alina ebyama byakyo. Mutegeere ebyama bya lubaale. Ebyama bya lubaale obeera oyita nabyo. Omusawo alina okuba ng'ajja kutegeera ekyo Kabaka ky'assa ku mutwe gwo. Omulongo wa Kabaka oba abalongo ba Kabaka kye ki? Obaggya ddi ebweru? Abalongo ba Kabaka ebiseera ebisinga eh, batera kutambulira mu butonzi. Abalongo ba Kabaka tosobola kubategeera kubanga batambulira mu bwakitaka kya Nawansi, batambulira mu bwamagobwe, batambulira mu bwamayinja, mu bwengo, eh, mu bwebintu eby'enjawulo. Omanya ddi? Kubanga abalongo ba Kabaka si be bano ate abalongo be tuzaala ku luggya. Abalongo be tuzaala ku luggya bangu, eh, Nnaalongo ne Ssaalongo bateekawo omwaliriro nga babitegeera ne bakowoola abaana ne babasibira oba ne basiba enkata oba kasowole ne babaggyirayo abalongo abo be b'oku buzaale. Naye abalongo ba Kabaka mugenda kuggyayo ki era mugenda kiggyayo budde ki era ku mutendera ki? Bwe budde? Kituufu bwe bwo obudde bwe mugenda okuggyirayo abaana abo? Eh? Ye abalongo ba Kabaka kye ki? Kizza kye ki? Kizza gwe mugenda okuggyayo y'ani? Omulongo Kizza wa bulabe? Mulongo Kizza y'aloosa obusezi? Y'aloosa ebitambo? Y'ava kukugamba nti mulina ekitambo? Ogenda muggyayo ku mutendera ki? Emigenzo gye? Kizza y'ani? Muwanvu ki? Mugazi ki? Eh? Kale no mulina okwegendereza. Kabaka tazannyirwako, Kabaka tamanyiirwa, Kabaka akolebwa amumanyi. Ate Kabaka tebamulagula, tebamukebera. Omuntu aliko Kabaka bawabula muwabule. Okitegedde? Bawabula muwabule kati zzaako kino, kati kola kino, kati yakuloosezza ki? Bw'aba yakuwadde obubaka n'obwogera ne babukuddamu ne bakugamba genda okole kino, bw'atyo Kabaka bw'atambula. Naye oli tava eri n'agattagatta ebintu byonna n'ebirooto by'olota n'agamba nti nze Kabaka ŋŋenda kumukola. Kituufu ennyumba ya Kabaka ezimbibwa ku luggya, naye budde ki? Mugoberedde kiki ekyali kirina okusooka? Tesimwamu kinnya. Oyinza okuleetera banno endwadde ezitawona. Mu nnyumba muyinza okusalibwamu omuntu. oba omwana. Muyinza okutandika okulwala, obulamu buyinza okukyuka, ennyanga ntaana. Kabaka alina ebintu by'alina okusooka okulwanyisa mu kika okubasaba ennyanga. Ennyanga temala gajja ku kika. Musobola okuteekawo ennyumba ya Kabaka, ennyumba ya Kabaka n'emalira ddala kumpi emyaka ng'ena okubasaba ennyanga. So ng'ate mu nnyumba eyo musobola okubikkibwa. Okitegedde? Eh? Ate ab'embogo ebiseera ebisinga obungi Kabaka atambulira mu bitundutundu bya mirundi ebiri. Mumubikka mu kitundu eky'embugo eky'Obuganda mu Bwakabaka mwe mutudde obwa Buganda ne mumubikka mu kitundu eky'embugo mumubikka emirundi ebiri. Ekyo bwe kiggwa ate ne mumubikka mu kitundu eky'Obunyoro eky'engoye. Eyo gyonna emitendera mwagiyitamu. Eh? Ensonga za Kabaka teziraba musaayi ate tebazijinga. Eh? Weewaawo. Bweza nnyo bweza ddala. Yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.